Olwalero sudiri rupaliria asinkanye nampala wabalamuzi oba principal judge Yolkamba Mwine. Sudira abadde ne mutabanyi we Rajiv Rupaliria munnamateeka we Peter Kabasi ssaako omukungu wa banki enkulu Justin Bajenda. Akafubo kano tekakkirizibwamu bannamawulire. Oluvannyuma lw'akafubo kano Sudiri ne munnamateeka we Kabasi bategeezezza bannamawulire nga bwe batasobola kwogera nabo ku bye bakkiriziganyizzaako kubanga bya kyama. Mediation by its very nature is a private matter. It's not really for public consumption. All you need to know is that the mediation process is ongoing. Well, he's a very senior person, you know. And you feel you will reach somewhere. Yeah, and I think when you have somebody who is mature, then you have to respect him. But this is omukungu wa kooti avunaanyizibwa ku by'okutabaganya abantu Vincent Mugabo ategeezezza ng'okusalawo kwa kooti okubadde kulina okubaawo enkya bwe kutakyabaddewo. Sudiri yali yeemulugunya ng'ayagala bannamateeka omuli AFK Mpanga ne Timothy Masembe Kanyerezi baleme kuwolereza banki enkulu mu musango guno kubanga baaliko bannamateeka be. Mugabo annyonnyodde lwaki okusalawo kuno kuyimiriziddwa. Engeri abantu bano batandise okutabaganya okwogeraganya ku musango guno tusuubira nti katusooke tubaweeyo ekiseera bakole mediation yeeyo. Kinajjukirwa nti omulamuzi David Wangusi yali awadde enjuyi zombi amagezi okulaba nga bafuna engeri gye bakwatamu ensonga zino wabweru wa kkooti. Mugabo annyonnyodde nti oluvannyuma lw'ennaku 6 ez'okuteesaganya ku njuyi zombi bakwogera ekiddako. Then tujja kubawo olunaku olulala bajje bawulire ensalawo ya ruling ku application gye baali bakoze. Banki enkulu yawaabira Sudiri Rupaliria ne kampuni ya Mera Investments ngebalanga okujja ensimbi mu Crane Bank ne bazikozesa ebyabwe. Kino kyaviirako banki enkulu okweddiza Crane Bank era n'ejiguza banki ya DFCU.